nti obutaka bwammwe ye Bulange Mmengo. Okulabula kuno Kamalabi nakukoledde mbimuli bya Bulange wano mu mbuga y'Obwakabaka enkulu mu kutikkula abantu ba Ssaabasajja oluwalo lwa bukadde 50 mu emitwalo 49 mu shillings 7 ezivudde mu masaza 3 okuli Singo, Buddu wamu ne Kyaddondo. Eggwanika lya Buganda liyingizza okuva mu luwalo. Kamani Kamalabi yonna kiriza ababasukkulumye satifikeeti zaabwe ozibakwase. Ow'omu mbuga asabye bassentebe ba disitulikiti okutereeza obusenze bwabwe nga tetunnatuuka ku lunaku lwa Jubireewo. Twe bannannyini b'ettaka gye mukolera emirimu, endagaano pulezidenti wa Uganda yagisaako omukono ne Ssaabasajja Kabaka, bwe mutyo mukubirizibwa okukola ekimu ku bino oluvannyuma lw'endagaano: okusaba liizi oba okukola endagaano y'obupangisa oba okuwamuka ettaka eryo. Ekimu ku bisatu. Naye disitulikiti ezisinga zikyalemeddwa okutereeza ensonga z'obusenze bwazo. Naye nnonze kamba bagulizeeko kino kyongera kubabinika ssente ezibisasulwa eri Obwakabaka. Wonna omuli bitereereza, omulibi omunaabitereereza. Katikkiro era akubiriza abantu b'Omutanda okunyikirira okulamaga ku mbuga z'obutaka bwabwe, muna nnyo okulamaga wano ku mbuga y'Obwakabaka enkulu ku Bulange Mmengo, kubanga eno y'ensibuko ya buli Muganda. Omusosodooti oli ayinza okugamba nti alamaga erubaga, sheikh ayinza okugamba nti alamaga ekibuli, reverand ono ayinza okugamba nti alamaga ennamirembe, naye bonna abaana ba Kintu n'ennambi obutaka bwabwe bwe buno. Ye Beterehemu. Mu nteekateeka y'oluwalo olwa leero, olukiiko olukulembera disitulikiti y'Ekiboga nga lukulembeddwamu ssentebe waayo Israel Yiga bakiise embuga n'oluwalo lwa bukadde 3. Era wano Katikkiro w'asabidde bannabyabufuzi bonna obuteerabira Buganda balabire ku b'Ekiboga bano bakolere wamu okukiika embuga. Nti tewali kummwe alikyusa kitundu mwazaalwa, nti ate Yiga agambe nti ate kati banzaala mwakyoli. Ayinza okugenda n'asengayo n'agulayo ettaka lwaba mukkiriza abakyoli, naye tasobola kubeera mukyoli. N'olwekyo buno bwe butaka bwaffe. Minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Joseph Kawuki asabye abantu ba Beene obutakoowa kuwagira nteekateeka z'Obwakabaka, kubanga luno luya lwa mu nnyindo lwe tulina okwejja ffekka. Ssentebe wa disitulikiti y'Ekiboga Israel Yiga yeebazizza Obwakabaka olw'okubayamba ennyo mu kutambuza emirimu ng'abakulembeze mu gavumenti eya wakati. Tukkiriza nti gavumenti y'e Mmengo etukoze bulungi mu buweereza nga gavumenti eya wakati. Era wano nga kanso yaffe we twayitiza, tolw'okuba tuva mu Buganda tufuna ebirungi mu Buganda, ne tusalawo ebeere enkola ya disitulikiti y'Ekiboga buli mwaka tukyalenga e Mmengo wano. Bo bassentebe b'eggombolola ez'enjawulo abakiise embuga olwaleero beeyamye okwongera okukunga abantu ba Beene okuwagira enteekateeka z'Obwakabaka. Abantu bangi abeetabye ku mukolo guno omuli abaana b'amasomero ag'enjawulo abasanyusizza Kamalabyonna wamu n'abagenyi be.